The Final Channel. Be in the know. Kalinza kusomesa na kubuli ya bavubuka bagala kwebu za magezi. Iranga antani segwenti video yange. Walwe bigenda maso. Ebi itingana. Ngabita ambuzi bo msaja kubaita Sadat. But the final channel mugamba ki kansubire muri bulungi zamanyaga ngenze rukia banangeza neo thank you very much babalenyo tuwanga maulire tunyumirwa zembera yeyo nga nyumirwa naye bambi guys subscribe comment share it is the final channel be in the know esaweno tuina wo story ya mwana mulenzi Khalifa Aganaga Khalifa Aganaga okuvalo ya vamu noob. Owawe ya miwa kadi ya noob. Yes, struggle ye neko ma. Waluwa katambikano nga Khalifa anyonyola. Noob chiche firidua mukumu makadi. Khalifa nyonyola. Khalifa Aganaga, NUP obutakuwa ticket. Efiridua chi. Soke firidua kaluru. Kubanga bubwe ni kasingu kweta aga. Nze ndi mulonzi. Kubato chala mulonzi. Chala wange mulonzi. Mama wange mulonzi. Family yange yukayuka. Ina abantu kumi. Ateba li registered ku National Voters Register. So afiridwa obululu bwa kumi. Obululu mba. Owe uli kubanga chechi soka na echi tutuwala ila nekuogela. NUP, NUP bichibiru mbuye unawe bakola. Baina kubeda persuasive kwa encouraging abantu bano kwe ungira kuchibina. Ekibina cha NUP kikyali kipya myezi ebiri. Kirina okuba ba members okuba mu bibiina ebikadde. Baina okubanga bali mu persuasive nga balaga empisa ennungi. Khalifa obosi ngakyo bwe kisalo ne kigamba tusazeewo tetugenda kuwa Khalifa ki kadi. Then lwaki ate Khalifa ye mubeera mu muvuma ng'asazeewo naye n'agamba nange mbaleseewo ngenze kukola bintu birala. Wabanga ddala then that's not freedom and that's not democracy that you preach. Because Khalifa bo mumma kadi yenga badai ne bigondirirwa byengo omuntu naga nalabanga tacha kwesiga ngana ebo takukola chi bota mwesiga you have the right of mumma kadi no kumugobanga wagambi nti cannot wiping out lwachi nze bwenkera kumacha ne ngamba you've showed me that you're going to wipe me out last the munjagala nze bwenkera kumacha ne mfuna plan b ngende wala ngole mini mujange kwa politics mungambi si musobola ne mulekawo nzi na mugwango gwo kuyimba nengena ne mfuna collaboration ne his excellency Yoweri Kaguta Museveni mu kiboko fire remix mbango zensobi lwacho obo sindika abantu ku page yo bangu me kitegeza mula bantu mulunzi nzi it's a loss obola bwe basiros Khalifa tebandi ntimbe buli wamu muntegere nyangu Khalifa obola zentu to wali loyo initially ku kibina cho wali ofisi reality yes weri but reality nti kibina kya kamala ya miaka emeka nti disappointing ze for how long nkibaddemu okumala banga ki ekibiina kyensanzeewo myezi ebiri natandika okwekalakasa mu byokulonda emyaka esatu emabega ekibiina bwe kyali ekibiina ekirungi kyakyo oba amanyiga ekibiina galina kuba nti nno obe omulamwa gw'ekibiina ku shaping the would be politicians ba shaping nti aganagono asobola okuba politician tumuzimbye tutya fuke potential politician nga bwe twagala ayogera atya aganaga bulijjo yogera bwe tukatukyusa bwote ekibiina kirina kubanga kinzimba so si kungoba na kunjerega bw'ongoba n'onjerega banja kudduka ngende mwenaale Khalifa ine byokogera bingi nyo enange nga mumaliriza mbadde nsaba ombule dala wobango badde loyo eri NUP ngo badde loyo eri Bobi Wine gata kuno kubera nti obadde oyina dala omutima ogwagala okubera ngo teka wenkyuka kyuka lwaki ojja mu media olwebyo biba tebigenze bulungi kubanga mu famye ze tukuliramu wabeerawo obutakkaanya ene tuddukira mu mawulire aha lwaki nzija mu media kubanga yensobi ne NUP yakola bweyamma bano kado yamma Dr. Jose Chameleone tiyakola press conference kiri kyembadde gamba nti balina okukola ng'ekibiina kirina okukola tebakola press conference kuleeta ba candidates banobona kubagamba nti bane kukyobwa mmeeya baladde bangi be bano naye tuwadde ono bakusitinga ku Facebook ne Victor Kamenyo that's why people baki balumbuye bavumira abantu ku ki n'ekirala ndabula NUP ne people power ne Bobi Wine nzijje mu people power lumbuye yanvuma mu ndi NRM mmolo biki bikimbu ndi mbega ate nga ndi mu NUP kitegeeza yagala kunzisa obudde butuleka kati ngamba nti kibiina nkikulekedde bono ntiisa ku music selector wudde mbe batugamba mutugendako ku obubotusimanya biki ame natural leader mukama ya young gifting and different talents katugendeke wa case Khalifa Khalifa avayo na agamba
Nti naye wali malo kufuna kalina nafuna bichi nafuna buli kintu Bobi Wine kyalina awo Museveni aliba mubi ekikulaga nti struggle eno Khalifa alabika yali ajizemu kusubula ngaloza anabera ne Bobi Wine anafuna Bobi Wine byakoledde kyanyizo gamba Khalifa ntino teri ayinza kukaka kuwagira kibiina kya byabufuzi era nga watali ayinza kuyamba kufuuka ekyo kyoyagala kufuuka ddala woba otunudde mu byabufuzi. Nsuubira Bobi Wine kyonna kye yafuna mu gavumenti ya President Museveni oba mu bulamu bwe buno bw'alina bw'abanga alina kyafunye akifunye lwa nsonga emu kukola. Ye si kutunda kalulu. Kyonnyonnyola kiringa ekigamba nti watunze obululu bwo ofune biri. Sikyemmanyi teriiyo munnansi afunye mu kutunda kalulu. Akalulu bakagula 1,500 walaji. Kati ebyo tebikulaakulanya muntu. Ekikulaakulanya omuntu kukola. Khalifa nandikwadde amagezi kyali wange. Wandikoze. Labira ku banno abaakusookayo eyo. Bwe baba bagenda okukola nga olaba Kenzo nti nagenda kuyimba bansasule ne nfuna ssente. Yali agenze kukola. Naye buli agenzeyo nti aguliddwa sisuubira nti ali bulungi nnyo okukusinga. Kubanga kino kigenda beerawo kiseera kino. Tugenda otuuka mu maachi omwaka ogujja. Ezo sente zijja kuba ziweddeyo. Naye abantu bano bajja kusigala nga bakutunuulira. Jjukira endongo ebadde struggling-amu. Kati ate teebereza akalulu nga kawedde. Ate omulimu gw'omanyi ogw'okusuna endongo. Ne gustruggling-ira emyaka etaano emirala. Big Eye wamulaba bwe yakaaba n'agamba nze nayingira mu lockdown. Before anyone was in a lockdown. Nze baali bangobye ku stage. Kati Khalifa. Simanyi sente zibayinza kuwa eyo mweni RM. Sigamba nitoina funa sente. Bantu banji nyaba imbide NRM na yenga tebogede. Nego wafunye kasente kakuogera mganda wanga kakasente kocha. Akasente kocha Khalifa. Simanyi wayogede dakati chitegeza chinanyo chanchi mize. Chirie chikuoche oba chirie ochiwomere. Na ye penge na ya avude yo wano. Na yogero obutono tono. Agamba ina chalaba. Penge. Uyo. Kalinze kusomesa na kubulira abavubuka bagala kwebuza amagezi. Era nga ntandise bwenti video yange. Waliwo ebigenda maso ebiyitingana nga bitambuzibwa omusajja gwe bayita Sadat. Mukibi Sadat oba yita simanyi Mukibi Sadat bamuyita Ali simanyi Khalifa Aganaga. Khalifa Aganaga nkulaba watazukuwa wa platform ku TV bwo olina ebintu byagala oyisaamu nga ggwe. Obako kyoyagala okwagala okwogera toyagala kukyogera. Olina byoyagala okunafuya toyagala kunafuya. Naza Khalifa Aganaga nze ngira soka nkubulirenga penge nga sikuyisiza mu maaso nga Khalifa Aganaga ngira kubulyanga muvubuka munnange. Ebiseera ebisinga mugenze mukomplenga nti Bobo simanyi Bobi Wine aba simanyi tiketi mukoze bitya abanaiza okuyitayita kuba kati gwafuuka muyimbi wa Sabula. Omuyimbi afuuka wa Sabula abeera ne kategori gyagwamu eyo gy'abaagwamu Khalifa Aganaga. Naye kibi nnyo era nziramu kibi nnyo okulaba omwana omuto avudde mu ghetto nga Khalifa Aganaga ng'ovudde mu ghetto mu Katonda muggulu mu ghetto. Sadat oli musajja mwavu nnyo. Sadat wajjako kukone wane wane eranda ninga wuna neebanja mwasuye ninga wunya n'ebigere kyali wange enyingo mwakulanga naye yekazo simanyi nakubeererawo. Sadat wajja neebulaja wano ebiseera bwalina dread Sadat ng'owunya mwana. Nera sita tunula mwenge package tunula katunange je yakubululamu neje wavaso okota niko kubiranga tonda bro busa siri kujenvudeo nenda chingwa senna ko kula ba cowboy ababo nabo nanga mwagara okuzole ya banya struggle nga mwe fulanti mmulina mulina omuwendo kubayinzo kugula okubiranga onafu ya political party emu obendala penge we yamaze echo Khalifa namwambalira namugamba penge okuumula nyindo okuumula emimo okuumula amatu olabika ononya mukyala wa kuwasa oba musajja munno. Khalifa yakoze post ku Facebook ye ngalinga alaga nti penge musiyazi era ye talina kyamugamba era nakuba n'akayimba nti olijjoka. Ndowooza omuliro n'omuliro teguzikira naye nze saagadde kuleeta muliro nze Justin nkubulidde bubulizi nti nno eno ndowooza y'abantu struggle oba wagirimu simanyi lwaki abantu fenna abatufera nti mwalimu struggle. Bwe mulemwa okuweebwa kaadi eno
munupu mufojo kuyingira FDC tugambe ndi ndo bamwe yongedeyo ne struggle oba jema oba anti yamugisha muntu muyingire nyarem mulinga abagamba ndi struggle is between nupu and nyarem ebine bidale byo position byo biri muchibanna kuba sinalaba ya avudde munupu na agamba banaye mvudde munupu kangende mu FDC kubanga nupu elemedo kutegera ensonga zange kanzire mu FDC kuba naye eri mu struggle wabula nupu we mugoba atayorekera mweni aremu ebibine bilala mwabivunza byagwera odala simanyi mbuza bubunzi simanyi mwabali ku final channel tukiriza anti nupu kibina kiri ku opposition ne ku opposition wali ebibina bingi wacho olowooza buli ava mu nupu oba people power alina kuyingira mu NRM eyebera struggle obebera nga abantu just bazeno kutagetinga Bobi Wine kumufunirako ka photoshoot kutwala eri kufuna price tag ndabanga buli muntu afunye ekifaananyi ne Bobi Wine bwachuka ate mfojo gamba nkyuse ngenze mu jema kuba nacho kiri bina kiranirira nkyuka kyuka achuka damu NRM na gamba ateyo aba yagala afuneyo ko akawogo akenja wulu kati kyesimanyi baba wagizi ba NRM abata agulu abaji wagiro bwagizi beba sasuletya kuba tulaba abasinga okufuna ate mu NRM bibanda abadde befudde okubeera nti bali ku opposition noze kyo kyekingano okuwagira NRM kuba yo woji wagira wali wengeri erabikanga gwe ajagala tekulaba mu nnyo makulu eringa taxi alinya ya wa makulu wabula atafuluma oyo bayinza no mumenya na maguru mu mawulira amalala seya jona bawadde mawulire nti seya yafudde iranga seya amanyikidwa nti haji are haji musiramu naye ekyewunyisa oba ekyogeza abantu esaawa eno kwe kubeeranga seya tagenda zikibwa paka nga wiki ewezi yii museya ali alama nti yazikibwe nga wayisewe nnaku satu kati abantu bakubagana empawa musajja abadde musiramu gwaki tebagoberedde mateeka ga busiramu abasiramu abamu bagamba kikkirizibwa abagamba tekikkirizibwa simanyi lwaki ensonga ene ze bweti kuba fenna twabadde tusuubira nti olunaku lwajjo lwe yafudde olwaleero lwaziikibwa naye kitegeeza nti nno mwena mwena abaagala okwerekera ku seya mukyalindira ddala wiiki eri etteeka lyo mu busiraamu simanyi lirabika lyamenyeddwa obanga ddala mu butuufu waliwo ensonga ekkiriza ensonga eno okubeerawo etyo sife bakatonda tetusalawo ate sife tusalirawo omuntu eddiini gy'asoma n'engeri gy'agisomamu naye nga just nagonja gadde gabawa muyinza okubuuza seya aziikiddwa oba nedda seya akyaliwo akyaliwo tannaziikibwa kankwe ka vidiyo kano abalonji ba the final channel mugamba chi mugamba mutya samanya gange wa mtarukia viride wane masindi banange the final channel tukwagala nnyo bambi zanero tukwagala nnyo bambi people subscribe comment share bambi msaji yagala award so tell your friends all people you know your friends, your bees, your OGs, wanange, to subscribing, to wage the final channel. Okay, goyo na inaka video, ngoya galo kansi indikira, enchi nitu changu nyo genari ku Facebook, the final channel. It is spelled DH, gambo final muluzungu, channel muluzungu 256, no verango, so wolo kunsi indikira ka video ko. Wokewe la waliko about nofu ni nambe ya warido ba airtel 0705-8807, e video zijia ku Facebook. Noberango sobolo kunsindikira ka video ko nenzira mokujukiza anti mu December tulino kola charity give back okuva no final channel nga tukola ne NGO je bayitaka Wechpa project egenda kubeera eyitibwa Happy Faces Give a Smile project oberengo sobolo kuwa esanyu abantu awo abatalina sanyu nga obawa basic needs dala abali need abali need ngoba ku basic needs of life ebintu ntwe bitono tono tujja kuba tubigaba nja kusaba o maso oneyunge ko ku project yeno na yenga cheche chigenda maso simanyi sija kusukao wano olwaleero kankomao it is the final channel binde no zanelo amao.
final channel.